Ensonga nga bwe zituuse bagamba ekikula mangu kifa mangu. Omwana owobuwala gwe bayita Nagawa Catherine yakiguddeko mu mbeera gye mugamba nti mugwa mukwano n'abantu be mutategeera. Toyinza kumanya gw'oyagadde afaanana atya oba alabisa atya anakola atya. Bangi nnyo basobodde okubate nga bagwa mukwano, wabula embeera n'esobola okubate nga ekomekkereza bubi. Abajjukira omukyala gwe bayita Diza ya Luzinda omwaka gwali gwa 2016, ye yabinyumyako omwaka ogwo era agamba saagala mwaka ogwo gudde. Abajjukira omukyala gwe bayita Juliana Kanyomozi, emboozi eyo mugijjukira teyali nnyangu. Abajjukira abaana b'ekitende Mukulu Lwasa omugagga w'e Masaka, waliwo omukulu gwe bayita John Black, waliwo Akatambi akajja nga kefaananiza John Black, wabula nga waliwo omuyimbi baatugamba nti waali omuyimbi yali anoonya kakamo baaka mu mbeera eyo ate nga teyali John Black. Waliwo abaana abali ab'ekireka abamubuzi Diana Nabatanzi. Diana Nabatanzi Lwasa n'avaayo n'agamba nti yo Diana Nabatanzi. Ayaya, akadde kano abaganda baalugera ne bagamba nti ekikula amangu kifa mangu. Omukyala gwe bayita Nagawa Catherine era ng'omukyala ono dansa oba gwe bayita bamuyita muzinyi era nga bamuyita dansa. Embeera nga bwetambudde omwana w'obuwala ono okujja ku ssiini oba okujja mu mawulire abajjukira COVID yasooka 2020 COVID yawo, embeera nga esobola okubate nga etambula ebivvulu nga babigadde abantu bandi basobola okubate nga beebuuza tugenda kuddukira wa. Awo nno TV kwe kuyiiya, TV zonna ne zitandika okubuukira ne ziyiiya. NBS yaleeta gye bayita NBS catch up. Awo nno omwana w'obuwala watandikira okujja abantu basobola okubate batandika okulaba omwana w'obuwala buli lwa kutaano anyeenya n'agamba omwana w'obuwala buli musajja n'agamba bannange nga mufunako engeri gy'agiramu olulimi gy'afulumyamu olulimi omwana w'obuwala ono. Ne bagamba kale abasajja ne bakolima kale COVID nagwako wa 2020 tuyingidde wa 2020 mugumu Sebutemba omwezi ogw'omwenda tasobodde kuba ate ng'alumalako omwana muwala basumuludde akatambike ng'ali mu mukwano nga byakola ku TV ng'ali mu stylo ziri nnyini nnyini ze bayita bendova zonna era omwana w'obuwala omwana w'obuwala wabula avuddeyo n'ategeeza ku Twitter n'agamba nti abo tebanjagaliza naye mukama gwe yawadde ng'akolima ng'agamba nti oyo si yenze. Wabula bw'oba olabye akatambi kano nga weetegereza bulungi gw'akalabyeko, akatambi kano kali mu ddakiika emu ne sekendizi 12. Bw'oba olabye ku face n'olaba ku nviiri n'olaba ku liiso omwana w'obuwala ono bw'agamba nti si ye nange muwagira kubanda banga mufaanana obufaananyi Nagawa Catherine ono. Abantu beebuuza Nagawa yavaawa, Nagawa ajjira mu COVID, bangi nnyo COVID baaleese nagamba buli omu akubye hiiti obudde bwe bangi nnyo. Mathake mwamulaba, Diza ya Luzinda n'alukuba n'ajjamu n'ekiyimba kye bayita ekitone n'abyewaaniramu. Nagawa agenze ku Twitter n'agamba naye ng'omukyala gwe nsinga okutendereza ye Diana Nabatanzi, byonna byamutuukako n'abula n'okwetta n'agamba naye omukazi n'asirika paka akadde kano Lwasa yalufiiramu yekka. Wabula Nagawa simanyi waanaakikomya, olaba zizza omuliro mbusi yeye ekintu kiyinza omwokya ne bw'oba otunudde ku butambi bwe bwonna. Omwana ono Nagawa tubadde tulina amawulire ga Fulavia tumusiime Kabula nga gatambula Oweni TV ne bagamba NBS enatuwaayo kahiti ki Nagawa naye wuuno asumuludde yagamba tabimanyiiko wadde era anoonya omuntu yenna eyakoze ekyo okumwononera erinnya. Omwana w'obuwala oba Nagawa anoonya gye bayita bulutiiki, kubanga bangi nnyo bakola ebyenjawulo bakola banoonya bulutiiki Nagawa bannange katukusabire naye baaba embeera gy'olimu wiiki eno tebadde nnyangu. Vincent Segawa wuuyo mbu ate baamusiba ayine mundu bubadi bwe naye ate wuuno mwana muwala Nagawa abadde ambasada w'omwenge ogumu buli lwakutaano abadde azina nga muzinyi mulungi ng'oyinza okugamba omwana w'obuwala ono Nagawa ani anaamumalira ani anaamututegeereza nti oba asobola naye yagambye akatambi ako takamanyiiko wadde.
de. Eh! Naga wangari imba. Bolabe mvili. Bolabe mimo. Labe mvili zoka. Ha! Dengere bikomo byata de. Kumukono naga mantisiye ye kale. Kastaga ambyo siye ye. Wainzo kuwa waliyo mulala. Na ye. Yeyo nembera ya COVID. Mwetu yisiza. Ho! Nechine chisajia chitaga chikuatibwe. Ekivubuka kino kyetaaga kikwatibwe kubanga. Ha. Ho.